Uganda, Byogere. Amawuri agabaddewo tuyingira First World War 1, World War 2, paka 60, okutandika okwogera ku entertainment. Naye nga ziri mabega nga olaba emipiira kati. Yes. Amawuri agaali gabaddewo nga abayimbi tebaliwo. Yes. Era amawuri agasobola okuwandika ku bintu nga tegawandiseeko mu bya entertainment. Negabaawo. Kati abayimbi lwakubanga tulina ego, tutaddemu amalayi. Yes. Nange bannaye kambabule ndi award winner by the way abantu bakitoboza. Genda oteeka muti Kai Wisdom Music mujja kukola simanyina yaluteeka nayo. Linda kuwola jange wa wisdom. Omanyi nti natandise okulya akawunga keruzira. Nekitalya. Ndi mukola practice. Ekitalya watamu nnyo. Anti no. Kaizi yanyumidde. Linda kochenda nokuba. Linda kochenda. Naye kino kyokka. Kino kyokka tofaayo. Kino kyokka kyangenda okwogera. Kino kyokka kyangenda okwogera. Pressure jembadde mu nene. Nange jembadde mu badde nene. Kati kulya kana akandi. Kati ngale the most amanyi gayo gatambulira mu bintu bibiri oba bisatu. NRM etambulira nnyo ku siyansa bulimba. Elimba, esolo gwendo tusula abenare 99% okuma balimba nabo banyimbi elimba ne balimba ne family zaabwe batuka ne belimba olina agamba nti nze ndi doctor wakino naye nga takisomanko kubanga yakyetuma mu nsiko gwe gendo laba NRM bonna nga bava mu nsiko balina amannya agatali gaabwe amannya different names kati ne belimba ne babyerabira ne batuka ne batugamba nze gundi nasoma senior 6 naye nga takisomangako nga tetina amannya kyobala kati batandisa amannya gaabwe amatufu okuvaayo. Tulanti na manyaga bakavude togalaba byagalera ngo ogere ukankane bonna manyaga bakati gabayi uri umusaje omuga omaze myaka 3 ngatukuyita kaye ate kakati ku myaka 3 olese tetuli uri danga ko. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe. Oli kumukutu kwa Uganda Byogere yenaje sinziru kubate ngo tulaba weba nye bali dala kumize subscribing okusharing okommenting asa kono kunyiso mukutu kwa Uganda Byogere tugamba tuina ye mubuli mbera yokola analysis kugatira ko kuvumbulira nsonga asa kono kuembozi sali za bulijjo sebo nkwaniriza konyo Kai Wisdom bade mbuli denganze mirambo aa nagamba ku njagala soka nkweba I don't know nga tutaandika abatulaba bade mbuli lidolwe nsonga ati bade inabaganda bangi mulo abadde mukomera Kaye Wisdom yomu kwa aba abadde mu abantu badde nga labo mu koti natwetala natwetala atera yomu kwa abo musajja yagenda na gamba aneno mu basondera abantu abana sente ono gwoni musajja wo ani Tamali Junior nete yategera foundation ya alina obuzibu kyovola muzeyi Tamale Senior yampa obuyinza nganze omwana ndi mukunonya ruga olugulumanyi ne ruga nagenze nankwa Eh hey, yagamba ebintu bibiri yagamba Kaye Junior waddamu okuvuma Bob Wine oba Noob kuba kabina teyangamba walala kabina era Junior nkulabula ekyo kimu ekyokubiri Junior ino okumanya tebasonderera muntu atayina kyali mu society yes otegera yes kachi yafa kachi abantu yaina base good example eh kachi wafa mwabatamanyi kachi musaje omukuba bade basingo kubane ne zitaxe Kampala ngaziko kachi group wa kachi investment kachi investment yafa muganda wange nenda iyo wakukenze motoka agenda okufa nenda ba chairman wabagalana bakita baganda kwagalana nga awandikide Museveni nga amusaba buyambi nga omwezi zabanja million 13 Nengamba nabagaga kwagalana awandikide ki nengamba rwaste batunda taxi bili ne basasura ate nga zivamu gazivamu kati nze baganda bange bannamawulire Waba okubanga uwe twali tuzondo sonda ne tupa mu mitwala 5 mita it's okay even more than ya nende ukwa soka wa kasi ku yakwate chaga ah otseka kula kone no kwate cha chiri more than 100 yes nenzi wa ne bangamba mwala wa flora eh flora kubanga nali smith yanga nedda sigenda kwata nangamba ziwe flora twaki nago tuziwali eh mwalo yo nenze inze chena linja kale okujjawo ngabagamba anti case ba musondera sente Nenga ate nange na reachment sente yali azilina. Sente kambabule case sente yali azilina one next media ebyadda kwa ebas baloya bikoze bitya. Fe waliwo twakungana.
fe nga womanya abantu abo Luganda yes ne tugwe ne tusoke tunwele wone nensa ensa wenzibizi wano eyafe abane batebeta tunakola patekale yes kati chogola bakakati olaba abana nauli nasanyukanga abana ba media bonna bagenze chitali chitali ya waliyo yeah chitali ya wala abantu baloza tukubano paka waliwe chitaka poku poku batu kwali batukutide nayo very good so kakati wosanga omanyika nkubule kakala ngoyagala okumanya nti no katonda acha kwagala fune bizibu yes either was you know a mu covid dimuno abana ba mauri nga siba na bali mu hard news yes titogera ku Samson Kasumba to korono msaji asoma mauri ga makusimbe sawa sato amanyinyo Luganda kisule kisule nda tatugamba abo bana abana ba entertainment tsani ka mutandi siba foot soldier tuli mu myaka between 30 from 20 to 30 kakati bo raba tsoro kuva mu million 2 meka unga tu yao chitegeza bakaze gwa agama anti ba oh, you are joking. When I went jagger over catches, we travel and accent. True. Ojakuranga name is Mjawa Miji. I take a Tijina say. Tajina. Hey, Kakati Gatuna Yogera, Gatuna Wakubako, and Chizibu to Rava Oxon. Sokati, a church, a chocobidi. Wango lesson song gay. Jagger of Gamba about. Can't you never ruin Latinionura? Gatuna Seguya. Seguya present to Abba Maudi. Eh? Abu Gambo. Let that sip Yagamba see president. Yari na ya just kitu kwa sababu ya dokta Joseka Milio. Aha. Nenga president, president habike. Yes. Kakati mkuru Seguya twali tuogera ne Faruku ne Tamale. Nibagenda bogere chi nibaga no echo chichamu. Ekirunyi mkuru Seguya najayo history ba omusajja asome ebintu ya majoringo ba tugamba muchi. Nabagamba nga abayimbi mugamba mbwa abayimbi ne banamuri abayimbi bibasinga. Okay, I can agree ne kamba buli emba jukize. No, bagamba batya? Nti no. Abayimbi amaule tegasola kubera onga abayimbi tebaliwo. Bwe bagamba. Ne magamu lindeko kamba somesi. Amaule yegata andikira ngati bagakuba mu bayimbi. Yes. Amaule yagabadde otuyingira first world war 1, world war 2, paka 60 okutandika okwogera ku entertainment. Naye nga ziri mabega nga olaba emipiira kati. Yes. Amauri ya gari gabadonga abayimbi tebali yo yes era amauri ya gasoro kuandika ku bintu ngatega wandise ko mbya entertainment nigabao kati abayimbi lwakwanga tuina ego tutaddemo amara yes nange banaye kamba bure ndi award winner by the abantu bachitoze gendo take a mtika wisdom music mujya ko sima ina ya ruteka nayo yeteka yo ya award very good si je wandaga mu gitu aha atennonga ne nze tuina ono kamwogere kwa tanyiga Twina Hubbard. Twina Hubbard. Yes. Sona Musumba. Mu Oliver Awards, yampangulanga best new artist. Abayimba gospel chindi, Pastor Bugembe, Judith Babili wana imuaganyo. Bari batu demu Serena, sirabanga awards zaringa excellent. Ngezi. Ngabano nze, Twina Hubbard, obane bani, ngakulona mu best new artist. Nga Twina Hubbard yakayimbe miaka ngezi, kati na kuba oluyimba lumu pade ya luko bali uta bwenzi jukira ngate ebisere ebyo si bya CD ba ngo Afrika yatuwanga bakala inayo ko Little Flowers nga tukola gospel plan ako brigato kati nga abana banda bye nina oluyimba olu kati ne balunominatinga kakati balunominatinga emirundi esatu best pop song of the year best new artist of the year munange best new artist nga abantu balowooza ngenda kulya we baki watwina but abayimba gospel bali kuba bateeka bo tumaso katabe kalakasa nibaga twina but abadde ayimba muli kuki omwana wuyi nganze wana ino limba nga lwakabi nga nkaterizing ababirye babirye yasoko kunde twala kulito kulito beach era nze Danio Danio so present wa ba DJ yali aliguni aline kalu maluk ma ali Dubai kati yatwala aba mugamba awaku Danio ngenda Danio yes sebo ntwala ayo message amaita Maiko wa mukalumeti sima mukalumeti yatwala abane Dubai ba nibonana ya ati mbuza Danio yambala makoti agebe Danio tabera ngano kuguni ku kalenda wan yakira kuba DJ Aliye seba ali Dubai atwala ba. Neda niyo lwato twala. Yoyo. Ona ali wa governor. Yoyo. Danio. Yoyo. Ndi motowo. Buli naku mulaba yambala makoti ga silver yombere bindi mu Danio. Yoyo. Amwavu munange mu covid muno. Tichikuma musajja atwala ba. Ya atwala ba.
Daniel ngenda kunonya naye abantu bakagalanga abantu bakagana nange namwe unya bwe nalaba jeje sound eh nengamba nibangamba nali nyumya nayo nemuga jeje twali eguru nemugamba ze sora kulya mmere cho compensate ngende ndi wali manje akuteata wan yakwata mtwaro 10 nangamba kama wange genda bakutwali wali oli nemuga jeje set was jawa jeje mugaga jeje mugaga wena chibuza eh Hey, young number, just go get a couple of money. I've got a cigarette. Hey, never nang. I want to what the common bed. My name is Catty J. Jibanesa, or JJ Soko Kumpe Yuma. Oh, you. Mu gospel, or Maniaba in your gospel. Nothing is a spark. In Zenaleta campaign of Baja Makansa, Nembaga Makansa Siga Mugavant. Our pastor Makansa Gab. Nembaga Mugendo in Bilim before Vitali Kanisa. Kati ngabati ya babu gembe. Nesta kati jeje kwa natana. Jeje ya anzikiriza from the time ago. Ngampe vyu mwe jeje. Kati mna ya jeje uyu. Ngampe na vyu ma. Nenga tambari la sent. Kati nga ye na ye tutandika fenanga. Deka sound waba show. Kati nga kusound yoko wajikuba neba ya kabi. Haba imbi hati ya mazira waga jeje. Sound wa mujewa. Jeje watu wa ingira kavumba. Kavumbe. Kati ye ya manya anti wisdom waba ne show ndete yuma kamala. Wisdom kwano kwa imbi bajja kujanga naba mu abasachira bajja ne batula mu audience kulaba show nenga babuza sound ye yani jeje watu yaddamu kukawanse jeje sound saja wa manya nenga anyway kuchama uri njagalo basaba bayimbi mwe nabali mu entertainment news can make you Nasijio kiza Brian wako yale sori imba tune impia. Brian wako? Ya mde ye chitari ya. Ya mde ye imba mde ye chitari. Oh, mwana uli yo mwana uli. Brian wako? Hey, tune ya mani. Ne Brian wako? Brian wako. Sina mse ni ange ne. Mbwa mazimaga kawa. Lahiri. Ya gare sese. Waka imba ya kaimba kalidu. Ante kati mwekambabuli. Murindeko wevene gwe. Wevene ino jiraba wegwa. Hey. Ba. Sagara manya japunyega wevenu wene gojiraba mugenda kulaba eranze nsaba abayimbi mwena abe Uganda okay nze mukana wange suna aina point mungeriye wazi kunyonyola ne nyenda kogeranga Dr. Jose Camilio Dr. Jose Camilio ni yagamba situ for aina point ne tedi We couldn't believe into solo kuchitwale wala eh? Of course okanga muwano bakutekeka ku police bakuyite nakamanga tu ngati tali ayagala muntu mtu ala chitali ya chitali ya wazibu of course nti Dr. Jose Camilio ni gwempestiwa yali na yeyi wasubira nti no mwekanga mukome wano ku police bamkwate mukawo ba kwata abana alo bulijonga ba fakings ebivulu naye bakola ku police so eh kati so echo Yagaranga Camilion, it wasn't called for. Yes, abamba basanyufu tisi seresa mateka ne sinyumya nkona mchalo nguwaita namere. Namere, oba mwana asimanyi wa sempa, aniyo numilis. Wa sempidja. Gwena tuma gundi, bichebe binyonye bidja. Nsaka lagenda ye, abada basu winga. Anenda, ano, natuma tata we, nse. Kali. Atemburunji, na mkama, ntule, bisi? Katugende neche. Aha. Andi katika, chengamba, toti ya nyechitari ya, atetutetuwe gere. Olo uzanzi, umutuwe kwa yabuiza fana, mutiaka la jeke. Andi katika bayo. No, omayi wachi, wachi mtata na mtumecho. Ye minister wa agriculture kwa narinda. Nga kukontena village, edagala. Efuri jao. Nerifiriza n'abantu abali container village abaine dagale tufu. Nze mama tata wange ngantwala nnyo baba sekalala baba bita bakusekalala baba bita bulangi to bobitya bukola neguna oli mulimi munange babukola abo olaba nti singa minister wa agriculture okuprotectinga babukola n'abalala abaine dagala eddungi ku container village singa manya yagateeka nga sempijja Najamba na baine fu. Mu Uganda mwona omutina wabagulu nga asolo kumanya. Njagala dagali ya widi ya ngajijao. Teachikola na ikati. Nenga ansomera. Buri ezent. Basi ita ensege. Ebe buka ebili nganga nsa nini. Enzige nga buruwe zija. Sempi janyaburo mulaba kutivu. Buri enzige na wazi basi likuboda ya Kenya. Naga. Bado nga enzige zige nda pamari yao bulangiti. Nangamba na esempi ja. Uwe enzige. Sempija. Elanga wabaku mahuri ya boti. Aka ungezi. Bum. Sempija natalika. Banina yi kakati enzige kumuro ndigunezi. Ja. Zombi nyo ziri ya nama bafu.
Kati. Nangamba na kubanga tumi mbabulira mazima. Olaba kati nze nalaba Frank tumwebaza. Si aliko bamu agriculture kati. Ali mu fishing and something. Eh, njagala kubunonya ako. Mwen Franko yosebo tasa ganga hata nise kukula bintubi. Hadi kowo yo Franka. Yari mwa ICT. Muga ambas Franka. Mutu yambe mwa baino buyinza. Kupanga waruba minister, bola ba minister na inga tibaina buyinza. Franka tumweba za abu yina. Musabe, ti Frank. Wabera ministro eno. Kula hivya fayonga yu walimu Kampala. Kampala ya kola. Ate ya kola. Bamuleta kutula kumutu kwa gundi. Gweri yasiru kwa agu. Yamaliriza atude kubisambi. Yakola. Anti ya kugamba. Nti mission Franco Mulaba huyu singa amanyi gateka kwa liyasuru kwa hagu agateka kubu kudagale omanya abantu betaza government ya movement bintu bili fane minister omubwati nze nopa minister yobanga kugambetya waruwa abantu katonaba ono musajja gobaguba RDC we jinja saka sakwa akatona akakatono sakwa omanya tuze mbyadala akasajja ako kali kakozi Kalingono musajja wakubanga mukambwe nya kuba abantu no Frank Fred Mutabazi. Vaku Mutabazi kati nuyo musajja bayira ebyaddala mukozi. Mutabazi. Olamo no musajja Fred Bamwine. Bamwine yali wanenda kawa. Fred Bamwine lwakwa kale we bijja mu campaign teyeta akakuba mu kifo kirimu opposition. Ala disi. Ayi. Nagara Fred Bamwine ne Fred. Bamwine. Amani kwa nalo masaka mbiambia. Omayi che ba mukola. Anti sete zari zije ne muga sebo ri devo chori de gengere na kasongola. Eyo. Hey, gwe inga sindi efa jamu kitundu. Ha Bamwine singa kati aina hama. Ba gamba ne da sebo. Gena gena kaseke. Ne ola ba Fred Bamwine oyo. Ebya dala. Fred Bamwine. Ebya dala omuteeka mu kifo n'olowooza oba tafuna miliyoni bbiri ng'amaanyi akulaga ku buyinza omulala gwendaba y'ono omukulu oba mulokole ali erubaga bamuyitaani banaisamusizi ayogera ng'omumbejje musajja ali awo abaddeko ennakawa juzi ne bamuzza erubaga mwerabidde ali awo omusajja akuba amasuti bamuleeta nnyo ku NBS waliwo abantu abakola naye kati labayo abantu mu gavumenti abakola ebya ddala okulwaniza abantu laba emmaliriza yaabwe Sakwa, okimanyi nti Sakwa yazze ku TV na nyonyola ebintu nze bye nali mbuusabuusa. Kati bw'oba kuwa ekifo abamu bwe babawa ebifo Museveni. Omanyi kye bakola? Agamba bampadde ekifo okutwala abaana bange Harvard yamanyi afe ne gavumenti tebakola. Otusegedde? Babeera bati ogenda mu zi woofiisi ezo. Ne otherwise gye twatandikidde mu lindi tutambudde nsigiza. Gye twatandikidde abamawulire ebyaddala kambabule. Nze media people. God has made me media. Katonda akoseza media to make me. Era njebaza. Nena for to make nze abamu. Ati muna abamu ate bakiriza. Nyaze nakugamba. Nakugamba guno mukutu gwe yagutandika. Tutambudde nagwo. Ne wembambula ne wobonne nnyo nenyanga onenya kisajja kikulu. Olw'ensonga kati gw'ogi na ketofalo. Olina ensonga lwaki osobola okungamba nti ugenze nnyo mu mirambo. Komawo tukoleko ne. Emirambo si mibi. Wama mukulu Peterson. Emirambo si mibi. Naye omusajja ono waba tali consistent atama. Kati kankubuulira ekintu kimu omanyi lwaki lumu nali njogera ne Isima n'angamba Isima yagamba bw'ati so ngenda namukulisaayo Isima Ichuri yagamba ne wisdom oyina tabo kubanga tukutaddeko tabo nekasajja gwoganye ko nze mbuulira okimanyi nti ne waliwo ba YouTuber ng'abamu beekolamu ekintu butakyaza wisdom naye nga bakyaza abantu nga babiri babateeko tabo Baba penetrate you. Bagenda okula bakasajja ka wisdom. Akira bayo. Bagenda okula wisdom a trendinga. Ngalo kisebaza mukama. Gwe tapa manche segeza. Nzero akuba kati. Gwe jola bene TV ezimu. Gwe jola abantu. Nefe tuzze ne tutule bantu. Ne yaddamo kingamba ali kojja bajjo. Kojja bajjo yanga. Bale bajjo mubuziza ko nyi. Oyo ngenda mwebazana nnyo gwe. Oyo bajjo mulaba ngayo okusaaga. Kati kubamu w'otusobola kunkwatako nga ndi Kampala yoyo. N'omulala gwe nnali simanyi nti anjagala nnyo sipapa. Sipapa. Oyo sipapa. Yade bajjo nze musajja wange. Kati bajjo. Bajjo. Muve mu bino bye mulaba. Ye muntu asobola okulaba nga waliwo ssente naga wisdom waliwo ssente. Omuntu oyo nno. Yewunyisa bajjo tesi yanyamba kugonde kubya fulufiga nga tategera kye tuliko nga tategera nga tumugamba omwana ayogera bwino bwino bwati twagala jja tubijjewo nga ata ali mukufuuka simanyi yajje omulezi ba musiba
Nti? Aina sente ze yali yafuna ze yali. Ye Uganda chabimanyi. Mulenza agamba msimeni yali mwino mujene. Nga to nyingiza mu byabufuzi. Omanyi lwaki? Kati yafuluma. Achaliyo. Baino musi. Kati nzere ebanga lyabadde abera mu komera nayi nabakeezi. Baino anti baino musi ba. Kati ojja kusanga waliwe yava mu kamera n'akiteeka mu amaanyi. Na kigatteno. Nze waliwe yabadde asanyuse nga amanyi. Nti waliwo omusajja wa Masaka agenda kunsiba. Omanyi nti nno omusajja yampise n'ambuulira ebintu. Era nze Ivan Mulindwa naye mwebaza. Ivan Mulindwa omulenzi ono. Omanyi nti nno programu yabaddewo nga nnyina osibwa. Nja bibanyumiza nga omuyaga gumaze okukakana. Nga ku ssaawa 9 babadde bankutta off guard. Gwe bakujja mu nnyumba? No, of God, si kunzija mu nyumba. Iyo kunzija mu nyumba nga mzee sipapa mazo kuleta abasefu singles jawo. Ntacha sala bawo bodyo. Hey, go sipapa yangambe kwe tonu mulala. Atelia kwata ko. Nanteka mu bane sipapa ine mutoka uyo yajira umusajja. Nenga na. Kakati no sebo. Gunza kwabereze ko obereze ko kuchukeye. Nenga tulwanirenga abana ba maulize. Kate sebo mukama wange. Yavude Netherlands. Buri mu chupa. Yes, sir. Yani. Jangu katelu na wa abantu wakulabeko. Ate tunanyimi anga katelu nga abantu wakulaba. Soko jiwa kulabeko. Inayavu dene za landi. Soko nema loku wanizi katelu buza kukubani. Peterson ilaga umwa. Ono ye katelu mula baninako. Okuntu kako kati ono ya asemba yo. Ato mutande mungu mungu mungu. Muna mungu tusebo chiba kukire mwini. Nekia sebo ulira ama mugambe ukubo ukulashi. Mkuba menya adesi yo. Kakati kena. Kakati kako. Uliye iwe tuwali bu video no ngamba nti. Nalibu kaya nti wali mama wange Josephine. Akwaga ninyo kupe Netherlands. Yagambye nti agenda kule. Yampadde. Akule naga nti aka ye. Msajja wange bajimule tele. Bajitiko kupa Netherlands. Tebaji simula amako bacha jigase no kuvera bwayo nga webuli ne package ya yeno banange mama ni mama Josephine no. Netherlands bino byebinga kakati tamale junior wagena no gamba nti no mbumu wa blogger simuli kakati aha kugwe ne kakati olabe bintu kati wetunyo bitanse kuba Netherlands bungo okoye nenga kakati era kakati akakalamu ya agenda soko okunywa ako neze nga sigunywa mpanywe ko kali Sebo tosola kumpa cha kunywa bakulimba nga sine oli osoka kunywa ako liba mpo wa hey soko simulure mama ate watali mu kamera simulire wa simulire kwa ina ba bana gwe nagano kutuka sawa zino nga tonda bakulya gwe no da ugendo lye meli oh mwana ono soko mama Josephine to ya ono mwana mkuru Peterson naba tulaba mukama go yasoko okumpa mwagala nnyo Mwana mkozi. Nde sinu wanga kumwege. Aneda, anti ono si walaji. Ono taba walaji. Mama Josephine. Tue yanziza. Mama Josephine. Beba mku bantu. Nasigala kutu ogere bitegera. Tugenda kuogere bitegera. Anti ono si walaji wa Uganda. Abadula hizo gamba mwege kwe kujo genda. Aneda sebo, nenda sebo. Itegucha. Aha, ibambi. Munanga tweyanziza kati bali bafala abagamba mudatina che tukola kati badde mama Josephine tusigadde musiga zikunde tako Netherlands na mtabani wono bayino kutwara Netherlands ya baneka mwaka tugule sinya nyetulese no mwaka guno katonda badde akukoze sa aline sinde kugu katonda badde tukose okwesimba nzengena bagamba no tugena nyanti kati kakalamu shengeni visa mwa covid zibadde bazije ngo saba visa nga Germany Ngato sibino ya shengeni uringo funemu notambula hilo piyo na. So biterera bana imutuita tukorechi kubanga Uganda mpya eino kutuka. Uganda mpya eranze chenebaza kubantu ba diaspora. Bate gedebe tuogerako lulime suri anga yunga wanagamba. Nga President Museveni ya ahali bajitaji kugogoro. Yari kugogoro. Woo bambu waka vuvu. Nibamu siba ba, nibamu kwa semu zei soko kumeo. Bini bia kukoro, semu ogela hita kukoro, vesi je kukoro. Simanya akona, banabayu pisi kukoro. Kakati ni wajia nupu ya muku watetu. Vuh! Ebega yo gabire mwa mzee soko kudde mabega. Ba mutamuza amuza chinyima nyu nkubudi. Chinyima nyu mabati. Sibya gogoro. Ne kati abamu kubasinzo okuyimiriza okusala ku speed ya President Museveni bamanyi. Be bantu ba diaspora. Anti luri yali abakola ebintu. Nga tebalina gye baddukira. Bobi najja.
oyo mwana Katonda yamuwa ekintu tomanyi mu kuzukusa muntu yali ava ku nsi yenga yagikyawa n'omuleetera hope n'akomawo buli mukutu kwa mwana wa diaspora kuli kuti n'abafuna obutuuze kati omwana Josephine Musanga butuuze Netherland mu America bonna bagamba Uganda yafu tetugenda gibalekera banasajja jonona so mukola kintu kyamanyi gye tugenda nze from now paka 2026 katifeka mwaka abantu tubizido muri ku ground kakalamu otudde naye kino kitegeeza ki era tugenda bayiwa kubanga tibuli kintu happening mu Uganda kino kitegeeza era singa mwali ba kakala singa mwaka Canada kubanga akalulu akabamala mu abantu banji nyamanyi atolaba mwaka muchi asobolanga atawu bati asoro okubalaba katino kankubuli kyangu sikwe wana gendo buze abanu naba diaspora Baba mala okubba akaluka bobwine nzenno nzenkubule kale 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 mungeri je bakasinga je baagala baba singa oli ali kati tugine mpola mpola kaye kati nkubule echinchi kayene dda kati kaye kankubuza chintu pagirani Museveni wanga good ngamba kati uliriza toyongera ko binji gwochimanyi ndete kadi ochimanyi naye babuza byabakama ekibuzo nenga naye nangi buno bubbi bwankunala babuza byabakama Chakuliko internet. Biosomo bijawa ngotu gama mbukudi kuchalo gundi chizebo echi na chituka edu. Biawaka mmachi ya kora. Yedea kutolu popula watu. Ngumana mbuzi za. Kadori ya mbuza. Biosomo bijawa. Mmachi ya kora. Nga wemba dengamba. E mkono bulu milioni emu. E kayunga kumi. Yaseka wa. Wamama tulabu mtu kwa igana. Ana yo. Mwemba njima na kwa tulaba. Tuliwa mune wana kwa wakini. Kati anyo. Kaya mpola mpola. Nse ebye njo kela vyani. E kale. Kati andi chengu kama. Andi nina kukuwa disclaimer. Gena zikuwa. Kakati. Nechi lala. Zika mbaburi echi njimu. Oraba bubu eni welete mpapula zili enyeji. Diara form. Na gamba diara form buri. Disu tientufu zizili. Umache narimanyi. Narindoza. Enare mwegena na yukulete zayo. E gambe. Katutandika kudisi ye Kampala. Tulete na fetulete tukomparing. Mama nyamu. Buri omu yevi kabaga. Nangana yomu saji akutere deyo. Akalule Uganda waka ba. Nse nalonda nga ndi msinia wanu neno nanga student we Makerere nabigamba gamba kakala byange neka malo kuba disclaimer tu yongere kali atula kumukutu gwe ganda byogere mali nyoko ate amtulaba abatulabira mu nseze enja ulo tuli neka ye wisdom tugeza kwata tumulungule nsongeze enja ulo ekitufu ebigambo byana byenne byogerwa kumukutu guno tubituma ku sechinom ababyogedde sisi nanyini mukutu guno Obafa bagudukanya sipita sikakalamu byange ne namba yange eri bweti owasi idea ya gala tononya eri 0709 0701 494039 it's my WhatsApp number bobo waandika to waandika kalamu waandika ranzi ze kugambia Uganda katika nkubule kakalamu ninda nenda linda kirojo kaje semba yo kunsonge nenda linda ko linda ko jange wa wisdom Umayinti natanso kulia akaunga keruzila. Nechitalia. Itzobe, chitalia. Ndi mkola practice. Chitalia watawamu nyo. Ant no. Kezi ya nyumide. Dinda kwa. Lina kwa chile neno kwa. Choko duwa mwabunde tukakanya kwa liokoge. Na hii chinojo kati. Chinojo kato fai. Chinojo kache ngendo kwa gache. Chinojo kache ngendo kwa gache. Kwesha jemba demo nene. Nange jemba demo bade nene. Katika ule kana akantu. Waluwa akalu. Kali ngovude kana akavide na ekali. Supreme Court. Mkulputa sonyo ya chimani. Chengendo kogira wanachi uli ya gamba chitu. Supreme Court ya gamba, wabadewo kubakwa obululu. Neo kuboko ngate kumara tu overturn. Otakete, muzei buyafuna. Kakati uli ya kana. Uli ya kana. Lewe tu chireke. Andi lina kukamare buwende. E ya wami la besiji. Te ya wava antino, obulu we muzivye, butono obabu unji ya gamba, wabadewo kubwa obululu. Supreme Court yandi gambye banange egwanga ya fete tukiza kubabulu wobo bubulu oba mubi sigeza tukayisi tukasazizam noma Supreme Court ya gama wabaddewo okubulu nenga tebumara kova kaninga mzee bwafunye ishu si bululu we babeka kiri nti wabaddewo okuba kasaze mu ye Kenya Kenya bakuto bubulu bubiri waddo wangu lide ku 10 custom bubiri kuwo owangu de 10 ompangu lide ku 10 ne obubiri nga wabubba
kitegeza bakasazamu kakati kakalamu ze byenjogera nja bi defending batu kati gwe tomutirwa NRM ze nabere we NRM baku bino ntindi ku 7 ayayaya nge kiro kimota ambula district 5 tano kutuba ngane drone tezina kuja muvene mudde nazo ngamba akalu atende chinojo kachoka nina kana kana chinojo ka chinojo kache malayo kakala mtopa tokula mama meme uri akana kana ngoyagala okumanya ate okubba akalu nti mu Uganda je kali wabereho we na ale mnga wabide we na ale munne ojja kula bage ndo kogera obyo buku bakalu nkuwe example kankwe ndo kubadi twala erwa Katabunu waleta isi makuwezi domu. Haa, isi masoko mvena kuhu. Katinze wuzi domu. Katika nkuwe kizampo. Wala gundi ye gundi. Maugola, mwa? Uniyati deno kutia dakamboza batulaba. Wala wa gundi ya mwala wa kutesa nesodo? Esemba bule. What happened? Mwala wa kutu. Bona bena, elango ya gero kumanyamu Uganda antiba bakalu. Leta bena alemu. Haba, bundi yomoja kogero ubi. Esemba bule. Mwala wakutasa agamba, onanzibye bwati ne bwati. Nesodo na ayogera. Wabula sodo chemweba zaako, yalaga maturity. Na achita. Ote, nenu yerea isemu karuke nari. Kari, tumuleka, tumuleka. Chimu yonjogera. Biana vya njogera bampadde wa ini. Mkutu. Vya njogera bampadde wa ini, nkula msizi zaako mkutu. Mkulu. Mkutu wa first family, kwa njogera. Onania wade kamili ni mtu kwa kwa Toyota. Toyota. Mkulu Toyota azija. Nze mtani omula nja kusanga ate nja kusanga nja kusala kubanga mba mbere ne munda bane museka ne mugala abade ngira kogera statement yunyako ne nena bagamba gonda banga nje gede statement mwo yunyako manya ampa de chikapu che said gwe bantu banna ku chimpa mwa kale bitu square ni collection ni tutamla na bantu tango yabasanga ku Rwanda Plaza ali mu kibuga wakati second pro KP84 gende yoso kwatenga yofunire chambale cho mulembe engwato engoye blankets ee sibu bibanyambaza okay eh roza gundi ali anyimanyo bino byebiriko beba ate kamso era mama Josephine yomoyi yapa business eh na mwana nangira business yange eh kati mama Josephine nze kati mfura ambassador wa gunda beat squad collection Hey, gaburingo ezenya. Na musaja afu wa cafe gundi wa Faiz cafe. Ah, banaye. Yemba naye mugaye. Muzai Faiz cafe. Mu Uganda ibanaye musaja yakoze nzirange na. Namba malati kolere ebikopo waneno mututulenga mulyo mwa mukolere ekiki. Ekikula ina naye ba blogger banji che kizibu che. Naye kugamba. Omusaja wa Faiz cafe. Yakoze embuzi banange. Era kakati omanye ekiriwo. Nze ngamba abantu bebulaye. Temuta wana bino mbo mwana waga. Uganda, byogere. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.